akute ekisulo ky'abayizi abawala ku ssomo lya St. Jude's SS ekyabakuza mu Masaka ebintu bya bukadde na bukadde n'ebitokomoka ekisulo ekikutte omuliro ky'abayizi ba siniya esooka n'eyookubiri ng'enjega eno eguddewo ku ssaawa bbiri mu kiro ekikeseza olwaleero Polisi yabazimya moto tuse mangu okuzikiriza omuliro wobulanga amazzi gajiweddeko neddayo okukima amalala mu kire ky'abaana basoba mu kumi badusiddwa mu ddwaliro ly'e Masaka nga bali mu mbeera mbi ddala wobulanga we bukeredde nga bateredde ne babasiibula omuduumizi wa polisi mu bukiikaddyo bw'eggwanga Maxwell Ogwal ategeezezza nti omuliro guno guvudde ku masannyalaze era n'anenyanya abakulira essomero olw'obulagajjavu kuba omuliro gwasose kwaka misana ng'avumiridde n'ekyokusuza abaana omugoteko Supposed to have double decker, not triple decker. They're supposed to have what? Double decker, but not triple decker in the schools. And you see the space. There's no space. Usually we like a cheap thing, wiring. That's what always brings us problem. Huh? Wiring, people should get a qualified person to wire. Huh? And if you're in the afternoon, the power was there, the fire, they put it off. They should have called many people to come and check straight away. Abayizi ku ssomero lino wakati mu biwoobe n'okwaziirana bategeezezza nti ekisulo kyabwe kyasose kukwata bitanda bibiri obudde obw'emisana kyokka abasomesa ne bazikiza omuliro wabula nga kibeewuunyisiza ate okuddamu okwaka mu kiro ebintu byonna ne bibengeya bagamba nti ebintu byabwe byonna omuli amabaluwa gaabwe aga UNEB n'ebitabo biweddewo nga basigaza yunifoomu zokka ze babadde bambadde taliiwo tannajja kyokka wiikendi abeera Kampala kaslip ziriwuwe kyokka te ezira basanze wali wansi mumazzieza ziri mumazzi egaffe tezirimako ezazaayide kaka tumanyikya enki kaslip bo abakulira essomero basazeewo okuliggala okutuusa ng'olukiiko olufuzi lutudde ne lusalawo ekyokukola era nga bw'olabira bino abazadde batandise dda okunonayo abaana baabwe jacinta bwanika yakusakidde eggulire lino crowkire tv 1